Agamba nti ewa ssengange nayiga ebintu bingi nga ndi ne mmange, naye ate bye nalaba ne bye nayiga nga ndi ewa ssengange mbyogerako butamala. Neegomba nnyo omusajja bba ssenga gwe neetegereza okumala ebbanga lyonna lye nali naye, naye ne mmubulwako ebbala ery'amaanyi ebbi ku ssenga. Bulijjo buli omu yayitanga munne mukwano, darling, honey, sweet. Eddoboozi lye baateesezangamu eby'amaka nalyagala nnyo. Weewawo abantu abali awamu tebalema kusowagana oluusi, ne bano baakiinagananga ebiseera ebimu, naye kyokka ng'olunyiigo lwabwe teluba lwa maanyi era nga bafuba nnyo obutalaga balala nga basowaganye, anti ng'eby'omu nju tebitottolwa. Naye ensi eno kyebeeredde nzibu, waliwo ssenga lwe yasunguwalira bba, nange ne ndaba nga mwannyina kitange asunguwalidde ddala, azimbye abula kwabika. Ensonga nno zaava ku mukazi ate eyali omu ku mikwano gya ssenga eyalinga omwokyeko omuliro, era olwatuuka awaali ssenga n'amugamba nti nnyabo nina kye nkugamba, tulageko wali ebbali. Ssenga yali amwaniriza, oli n'abimusazaamu nti nnyabo eby'okunnyaniriza biveeko, olinnyaniriza olulala, kino kye ŋŋenda okukubuulira kikulu nnyo. Ssenga yaŋŋamba nti omutima gwamugwa wala, kyokka ne bagenda nga talaze mukazi oli nti yali atidde nnyo. Mbu bwe batuuka eyo omukazi kwe kugamba ssenga nti nnyabo oli mu buzibu. Omuwala ono eyakyala ewa Balige yankoona akuyingiriridde ebitagambika. Wabula nga munnange weerwaneko nga bukyali, oli mu katyabaga, omukazi munnange nkubuulira bino ebigambo. Mbu ssenga olwawulira ebigambo ebyo omutwe ne gumugyamu obunyeenyenkule, ne gumujjula obulege n'obufirimbi, emmeeme n'emuboyaana, omubiri ne gumumerako olutiko, obulago ne bwagala okuba ng'obuzibikidde, n'ebiyengeyenge ne bijja. Ssenga yeewuunya nnyo okulaba nga munne bwe bassa ekimu ng'enkuyege, bwe bateesa ne bakkaanya, bwe batuula ne bategeka ebyo byonna eby'omu maka eby'omu maaso, ne balya emmere yaabwe n'ebakka mu lubuto ng'awuguddwa kibuyaga atandise okukota ebyekko. Omuntu bw'aba alabika bulungi naye n'amala abaako ebimunyiiza n'asunguwala, obulungi bwe bwenkanankana n'okulabika obubi kw'alabika mu kiseera ekyo. Natunuulira ssenga mu bbanga ettono bba lye yamala nga tannadda, ne ndaba ng'abizze, abizze nnyo. Bba ssenga yagenda okudda yasanga munne yeekabye, yeepimye nga takyasalikako musale. Ssenga obusungu bwali bumusingiridde amaanyi. Bba bwe yayingira bw'ati mu nju, ye ssenga n'afuluma nga yeekwakkula ng'eyalina kyadduka mu nju eky'entiisa oba kyaluubirira ebweru ekyali kyetaaga okutaakiriza. Bayisinganya nga bakigo. Ssenga teyakulisaayo na bba wadde okumugambako ekigambo ekimu bwe kiti oba okumulaga nti amusanyukidde olw'okudda nga bwe yakolanga bulijjo. Ekintu ekitali kya bulijjo bwe kigwawo tekyekisa. Bba yategeera mangu nga munne alina ensonga ezimukozesa bw'atyo, teyalinda kubuulirwa. Kyeyava abuuza munne mu kiseera ekyo eyali yeebuga nga namutala omunyageko ente, addamu n'addamu nti nnyabo obadde ki? Kiki ekikunyiizizza? Kubanga ndaba olabika bulala. Ko ssenga nga yenna yenna bw'awuuka nti ddala ndabika bulala, nkyasobola nange okulabika nga bwe nnali oba bwe mbadde ndabika maama? Ko bba nti lwaki kibadde kitya? Kantuule nte leero ntegeeze mukwano gwange nga bwe gubadde kiki? Ko ssenga nti sirina bye nkutegeeza by'otomanyi, naye olabye nnyo era oswadde, ate oweebuuka n'olwokwagala kano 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 akawala kano kano akawala akajja kuno okukyala obukyazi akalinga olukoloboze lw'ekyayi. Akazi n'okujevuna bannaabwe, oli ne bw'aba munene atya ng'alabika bulungi, tasobola mugamba nti mulungi. Naye otuuse wala mu birowoozo baze wange. Wo bulijjo maama nkuuma lubugo nga lubaale mu bbe. Kino sikirabanga. Ebigambo bwe byabulako akatono okusuula ssenga eddalu ng'omukazi abimubuulidde, n'ebbwa bwe byamusitula ate ne bimuzza we yali atudde nga mukazi we abimugambye bw'atyo. Omusajja yajja ensaamu mu kyenyi Eriiso ne limutunguka mu kiwanga, mbu n'anoonyereza n'amalusu mu kamwa agamire avubirize emimiro egyali gimukaze olw'okwasaamirira nga nago tagalaba. Naye olw'okubanga yali musajja mukwatampola, yasooka n'asiriikirira okumala akaseera, oluvannyuma n'alyoka agamba munne nti, munnange nno we ntandikira wakyambuzi. Wabula kansooke nkubuuze, ebigambo ebyo obiggye wa? Oba si ekyo ani abikubuulidde? Ssenga teyaddamu, wabula yasitula amaaso n'atunuulira bba, ebiyengeyenge ne bijja, ate n'atunula ku ttaka. Bba n'amuddira nti, nnyabo, bulijjo ebizibu ebitutuukako tubisalira ffembi amagezi. Naye kati omaze okugaana okunnyanukula, tunaakola tutya mukwano? Bannange ono omusajja simulaba, bakyaliyo bano abaddamu bwe bati, nga musajja n'addamu n'obukkakkamu bw'ati. Neewuunya nnyo omwoyo ssenga gwe yalaga bba. Ate omusajja olwakomekkereza ekibuuzo ekyo, ssenga n'addamu nga yenna yeewombeese bulungi nti, nsonyiwa baze wange mukwano munnange, oba bye bambuulidde bibadde bya bulimba. Tulabye nnyo ffembi gwe nange, kubanga batutadde mu minzaani kutupima, naye ndowooza nze obuzito bumpitiriddeko ssebo wange, kale nsonyiwa. Bba kwe kuddamu nti, okoze bulungi mukwano okukkakkana, kubanga obadde onnemye okunnyonnyola era ng'onzitooweredde ng'olubengo. Naye ddala ani akutabangudde atyo obwongo? Abadde agenda okukuzaaza ebitukula makayi by'azaalira ensiko. Senga n'amunnyonnyola ebintu byonna nga bwe byali, kyokka n'atamutegeeza linnya ly'oyo yabimubuulira, linnya lya mukazi kazaalabulwa. Omusajja bba senga yakoteka omutwe n'awuliriza, era oluvannyuma n'agamba munne nti, naye maama nnyabo, bukya tuba ffembi, Tulabye ebirungi bingi era tusanze ebizibu ne tubivuunuka nga tuli ffembi. Tolabanga bwe nkuvaako oba okwawukana naawe mu bikolwa. Weewaawo ebintu bisooka busoosi, naye nkakasa nti ekintu ekiringa ekyo tokirabangako wadde okukindowooleza, era nange sikikulowoolezangako. Naye gwe munnange oyinza otya okwesiga eŋŋambo n'okusunguwala obwenkanidda? Mukyalo olimba olimba. Nze nno kankubuulira ekyama, abakazi abasinga obungi ne bwe baba bafumbo balina omutima ogw'ekko ogutayagaliza bannaabwe mirembe mu malya gaabwe oba ne mu bintu ebirala bye baba bakola nga birungi. Bwe batyo bava ku byabwe ne badda ate mu kusala amagezi n'okutema empenda basobole okugootaanya obufumbo n'amaka ga bannaabwe. Kale oyo gw'oyita munno ekyamuleese okukugamba ebigambo ebyo okimanyi? Ye abaffe, sirina birungi bye nkola ne bwe mba nga siri wamu naawe? Naye yaliko ekirungi kye yali azze n'akugamba nti nakikoze? Ko ssenga nti, tewali n'ekimu ssebo, tewali n'ekimu ssebo. Ko bba nti, kale nno munnange, kyenva nkusaba weegendereze nnyo ab'emikwano n'abantu babungeesa eŋŋambo, kubanga bo bwe baba bwe batyo bwe bali tebalina kirungi kyabwe. Bwe balaba ng'omuntu aliko bw'ali, katugambe omukazi omufumbo mu ddya lye ng'ali bulungi ne bba, oyo bamukwatirwa obuggya, era oluusi ne bamuloza n'okumuloza nti mulagagala gwa wa bba tegugambika. Ate bwe balaba ng'omuntu ali mu buzibu, olwo ate ne bacacanca. Kino nkusaba okitegeere nti mu bakazi ku nsi yonna gyekomanga n'emmange omutwaliddemu, gwe mukazi wekka amanye ebikolwa n'empisa zange zonna. Ate nange mu basajja bonna omutonzi be yassa mu nsi eno, nze musajja nzekka ategeera ebibyo. Mukazi wange onzibiranga. Omukazi azibira bba era amugaanira, n'omusajja bw'ati agaanira mukazi we era amuzibira, ate era omulwaniriranga n'oluusi n'okumububira. Mububira n'ogaana nti abaze wange tasobola kukikola. Naye gwe munaye n'olyoka ojjawo oluseera oluno ntuukiramu. Awannaku zino yaliko kubye n'okukuba omusibako eyagamba amatu g'embuzi. Munnange, eby'omu maka gaffe tubimanyi babiri era babiri bwe tuti ffekka ffekka, era ffe tumanyi bwe tubikolako. Senga yaddamu bw'ati, baze wange onkoze bulungi nnyo ssebo, era nkusaba okole nga bw'otyo buli lw'ondabanga nga munnange mpaba okuva mu kkubo mu birowoozo ne mu bikolwa ebigolokofu ssebo. Abakulu baayogeranga ebyo byonna nga mpulira era nga mbalaba, naye ndowooza obusungu obwasooka okubabuubuukako bombi n'obukulu bw'ensonga ze bannyonnyolegana oluvannyuma byabeerabiza nti nali nabo mu kiseera ekyo, naye baabuuliranga omwana wa boobwe nga nange ow'omunaku okutunkunkumula. Ssenga yali mukazi wa kisa nnyo ekitiiriika ng'omubisi, ate nga ne bba musajja musanyufu nnyo atakaluubirira muntu yenna abazze waka. Bwe kityo abagenyi bwe baasangangawo omukyala nga tebajulirira mwami, n'omwami bwe yabanga nga yaliwo nga tebajulirira mukyala. Bakizibwe banjagala nnyo nga nze bwe nabaagala, era ebbanga lye namala nabo nayiga ebintu bingi ebirungi bye baakolanga. Bakizibwe baabagaananga okunkwatako wadde nze okubakwatako naddala mu biseke. Naye waliwo omusajja omukulu eyagamba ssenga nti obwakizibwe obweboolereze bwe bugaana abaana okukwataganako, naye owamwannyoko ddala ng'ono tewali nsonga emugaana kwata ku baana banne. Ebyo nabiwulira naye sikyajjukira oba nabigoberera oba nasigala nkola ekyaffe kiri eyaffe eri enkadde. Bannange kiki ekyagaanyisanga nazzi kuno? Manye ennaku zino kati muyinza n'obbagamba, mwana wa mwannyinazo zze ndowooza ojja kusula eri ne batabani be eri mugundi. Ennaku zino bwe mutyo bwe mubikola. Naye wano agambye tebakkirizanga wadde okumukwatako. Leero mu kiseke nga nedda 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 nedda. Baalinga baziyiza ki? Kaakati ebbanga lye namala ne ssenga yambikkulira ekyama eky'ebirungi omukazi by'ateekwa okuba nabyo naddala mu bufumbo. Waliwo olumu lwe twali mu lusuku eyo n'antegeeza engeri abasajja abamu gye baagalamu bakazi baabwe olusuusuuto. Waayitawo ebbanga ttono litiritiriti ng'omukwano ogwo gw'olusuusuuto gutinka nga baabakyaye dda era n'okubaggyirako ddala omwoyo. Kati ku bintu ebyo yamala ekiseera kinene ddala nga mmenyera abantu abamu be yali alabye abalina olwo olusuusuuto. Ebiseera ebimu namubuuzanga nga mpulira ebikolwa ebimu birabika ng'ebitasoboka kukoleka, naye ye n'annyinyonnyola nange ne mbikakasa. Omutima gwange ne guzigamira oluusi ne ndowooza nti bwe guba gutyo waakiri siifumbirwe. Siibuyingirira obufumbo, naye nno munnange nalowoozanga ebyo nga mbirowoozesa buto nabutamanya nga ndi wa ssenga. Nakyalirwa abasajja bangi era nzijukira bulungi bwe nanyumyanga nabo buli omu mu ngeri ya njawulo nga naye bwe yafaanananga mu mpisa ze. Awo nno we natandikira okumanya nti abasajja bonna si bannakigwanyizi bambi, kubanga wabangawo abamu abanyumyanga nange emboozi empoomu ze saayagalanga zikome mangu. Saalina nkuba ku mukono mu byonna bye naayagalanga okukola nga ndi ewa ssenga, naye kyenzijukira kye yankuutiranga bulijjo bwe butayanguyiriza kulonda musajja wa kufumbirwa. Yaŋŋamba bw'ati, mwana wange oteekwa okubeewa mu kwogera naye nga tobeerulira birowoozo byo mangu. Nange bwe ntyo ne neekuumanga nnyo obutamala googera bintu bye sisobola kutuukiriza oba omuntu okunzikirizisa ebyo ate oluvannyuma bye sirikola. Neebaza nnyo Namugereka eyagereka omugabo omulungi n'ampa munnange Tebyasa. Yamala n'afuna Tebyasa. Zansanze nali sitambulatambula nnyo ku kyalo nzekka, twateranga kutambula babiri ne ssenga, naye oyo olw'entegeka nze gye saamanyira ddala nalabira awo nga nvudde awaka obw'omu. Ekyantwala nno tekyali kinene nnyo, lyali jjobyo lye nalaba ew'omukazi omukadde eyali atwesuddeko akabanga. Munnange enkuba yali etenyoleddewo olw'eggulo, naye olw'okwagala okulya bambi ku jjobyo ne nessa mu kkubo okugenda okuligoberera. Naye mantuuka bwe nti mu kyererezi awaali akatabataba awo, naye mba ntuuka bwe nti mu kyererezi awaali akatabataba ne tusisinkana ne Tebyasa. Bwe namutunuulira ne neesisiwalirawo. Neewuunya nnyo ekikolwa ekyo kubanga nga kasookedde lubanga lwa mmindi nali sirabanga ku musajja ansannyalaza mutima na mwoyo nga Tebyasa bwe yankola. Saalwa n'empeta ku mbugo zange ne nfukamira okumubuuza, muntu gw'osanze obusanzi mu kkubo ne weewogwojjola otyo? Muwala walimu obukaba oba mu kukola nno ekyo ye yamanya kye nali ŋŋenda okukola, naye bw'atyo kwe kuŋŋamba nti aa nnyabo tofukamira mu mazzi, maama tofukamira mu mazzi. Ebigambo ebyo ebina byokka ebyava mu kamwa ka Tebyasa mwana wange byaŋŋonza omubiri gwange gwonna ne mba ng'eyali omulwadde. Nze nali sikyasobola kukola kye yansaba kubeera yali ansabye kizibu nnyo, gwe munnange naali mubuuzizza ntya nga neesimbye. Kati nga mmaze okunywera ku ttaka ery'ebitoomi kwe kumuddamu nti ssebo wansi si wa nsonga nnyo kasita nkubuuzaako bubuuza. Yiyi muwala ono naye tavudde ku nnono. Kaakati ng'okubuuza kuwedde ye kwe kuŋŋamba nti munnange nno ofukamidde mu kkubo ly'abandi nno munnange. Okubuuza nga bwe kuwedde walize ku ludda lw'eno n'oleka abantu baabeene ne bayita. Gwali munnaawe kwetyebeka mu bitaba. Kajanja ekyo bwe yakyogera nakisiima nnyo kubanga era nange kye nali njagala okukola. Kati bwe ntuuka okumpi naye era ne nfukamira nga ntunudde wansi ku ttaka. Iba naye abantu bedda lwaki baatunulanga ku ttaka? Kati oba nno ate amansonyinsonyi ganvaawa nange saamanya, naye nga ndi ku ttaka awo neekutyera. Ye kwe kumbuuza nti abeewammwe bali batya? Ko nze nti gye bali bulungi ssebo. Ko ye nti weebale ebirimu nnyabo. Ko nze nti awo ssebo naye nno mirimu ki gye nkola nze mperekera bakola. Ko ye nti ye ate waaligambye otya ggwe? Naye ebyo nga bikyali awo ewakeezaala waakamalayo bbanga ki? Nze kwe kumubuuza nti ii ssebo wamanya otya nti mbeera wakeezaala kubanga ndaba tetusisinkananga. Naye nsobeddwa omuwala emyemoolo alinga bwe baasisinkana edda. Okwemoola kwa Nagundi sikutiimye. Ye kwe kuddamu ng'asekereza nti oli wa kitalo mwana muwala, ye erinnya lyo ggwani nnyabo. Kwe kumutegeeza nti nze zza nsanze, nange era kwe kumubuuza gwe eriryo ggwani ssebo? Ko ye nti nze Tebyasa, nze Tebyasa. N'ayongera okumbuuza nti oteekateeka kuddayo ddi ewammwe? Ko nze nti nkyaliko kuno sinnaba kutuusa kyakuddayo ssebo, nkyalaba ku ssengange ekinzizaayo amangu mu bakulu sikiraba. Ko ye nti ekyo nno kirungi, naffe abaagala okukulabako n'okunyumyamukko naawe osanga tunaakwatibwa omukisa ne tubikola nga tonnaddayo. Kankusiibule, nsuubira tujja kulabagana ate nga bw'okyali kuno tukyali tujja kulabagana nnyabo. Obudde bwali bwa mpewo naye nagenda okusitukawo wansi nga kabugumu kandeese n'akatuuyo oba kiki nnyabo ekyannyingiramu bannanga, kiki ekyannyingiramu. Kati bwe twayawukana ne munnange yatambula mukungujjo naye yali aggwerayo ati mu bitooke n'akyuka. Nze bwe nalaba nga ntunuulidde ne mmwenyaamu ne mmwenyaamu, naye ye kye yakola saakimanya kubanga yandiwalako. Munnange nno okugenda okunoga ejjobyo nagenda lwa butaagaane, era bwe nalituukako namala gamenyeza nga neddukira nga nebyemmenyeza tibikyabitegeera. Ndowooza buli kintu oba kizibu oba kyangu okitegeera omaze kukikola oba nga kimaze kukutuukako. Nze ng'emabega yonna nali simanyi nti okwagala kuwa omuntu amaanyi ng'empologoma. Nze engeri gye nakolamu emirimu akawungeezi ako keewuunyisa nnyo ne ssenga. Era oluvannyuma yambuuza ekyandiko ekyankozanga ebintu ebitali bya bulijjo. Saasobola kutuula kwatula mukwano gwaffe ne Tebyasa ogwali gulose akawungeezi ako. Ssenga kyazira kukisiinyaako ne ndumuviira ku ntono, naye eky'ekitalo ssenga yantabula omutwe kubanga nagenda okumaliriza okumunnyonnyola nga yenna akyuse alabika ng'asunguwadde. Munnange okusinziira ku mbeera ye mu kiseera ekyo nalowooza nti oba omusajja gwe nali mubuuliddeko nti musiimye era mwagadde ye yali tamwagala. Anti era olwalinze okumaliriza okwogera ssenga yasituka busitusi nga talina nakyaŋŋambye n'atambula n'agenda. Ekikolwa ssenga ekyo kye yakola kyansanyalaza nnyo omwoyo, obusagwa ng'obw'omusota. Ye muwala ono omukwano nga gwaloka mangu. Kati obulumi obwa buli ngeri bwanneeyuwa mu mubiri, amagimbi ng'ag'ebisaanyi ne ganneetooloola omutima. Obutiti ng'obuva mu muzira ne bunfuŋŋalaza omwoyo n'ensannyalala amangu ago. Oba ssenga okukola ekyo yali angeza bugeza okulaba nga bwe nnali njagala omusajja oli saamanya bannange. Siba kwerowooza nnyo n'ekyeggulo sandikiridde olw'obubalagaze obwali bujula okunkutulamu awabiri. Naye nno ng'okulya kuwedde era nga buli omu agenda gy'asula, ssenga n'aŋŋamba okugira nga nnindako awo mu ddiiro. Munnange omutima gye gwangwa, naye oluvannyuma ne ŋŋamba nti nnaakola ki? Anti ye ssenga gye yagenda teyabandaalayo n'adda, yatuula kumpi ddala n'alyoka aŋŋamba nti zansanze mwana wange. Nsanyukidde nnyo ekirowoozo ekyo, kisanyukidde. Obanga omaliridde okwagala Tebyasa era ng'owulira ekirowoozo eky'okumufumbirwa bw'aba nga naye akisiima, onooba ompumuzza omutima. Ssenga okumalayo ebigambo ebyo nze nnalinga eyali afudde ne nzuukira buzuukizi. Saalinda kwerowooza wabula naddamu buzzi n'essanyu nti ssenga, ssenga nkubuulire, Tebyasa ntandise okumwagala. Akawungeezi nno ako akamu bwe kati. Tebyasa ntandise okumwagala. Okumwagala nno okutuufu ssenga mpulira mmwagala. Olwo nali nfukamidde matiitiiri ng'essanyu limbugaanye. Ebigambo ssenga bye yakomekkerezaayo byali birungi kitalo era byanneebasa otulo ekiro ekyo omutaali kisisimuko. Yaŋŋamba bw'ati nti mwana wange, mwana wa mwannyinaze, onsanyusizza olw'ekikolwa ekyo. Okoze ekintu bakulu bo abasinga kye bataakola, eky'okwerabira omusajja gwe weesiimidde gwe kennyini ku lulwo. Simanyi Lugaba bw'ateekateeka bintu bino bannange mwana wange. Olonze omusajja gwe nakwagaliza edda. Nsanyuse nnyo muwala. Naye basenga bano baalagawa bannaye. Kaakati ffe tuli ludda. Ye olwasirise ebyo n'agenda gye yali asula, nange ne ŋŋenda gye nagenda okwebaka. Waalingawo ebintu bye nayagalanga okumanya naye nga ntya oluusi okubibuuza nnyabo oba ssebo. Ebyo nno byonna nabibuuza ssenga mu bbanga eryo lyokka lye namala naye. Ebirala bye saabuuzanga kyokka ye nga ayagala mbiyige era mbimanye. Yabinnyonnyolanga bambi buli lwe yabijjukiranga. Ku kino kwe nategeerera nti ssenga w'omuntu ye yekka asinga okweyabizibwa era kyava ayagalibwa ennyo abaana ba mwannyina naddala abawala.